sokera dala ngale nawe nabategezanga ntandika nti ekibinja kino si kyangu kibinja kino kizibu omupiira gwonna wadde akabonero oba osambye nnyo era nga kyensuubiza abantu mu njogera yange nga we nali ntandika nayogera ngamba nti tugenda kuva mu kibinja kyekikulu wa omuntu ono gwetwali tusamba kituufu kiri nti w'amaanyi abadde w'amaanyi mpira gumaze okubeera nga gukibwakakawo omukwano gwange bagwadde magembe sharifu nagwako yiga akrambaka agulekedde omusambi serungi oji sharifu yalina omupiira nagwako omusambi gukenya john viane babyeyo nga muwanvu wano naye mawogola omupiira baguggyewo tebinaggwa bululi yalina omupiira ye muzanyisa mpija john nasula omupiira bagwaddeko omusambi andrew kawesa yalina omupiira amazeyo kulayin ew'omusambi ntega ahmed agenda okuyitawo wano naye omupiira aguziza wano ewa isaac mwana mulenzi isaac bakore omupiira ne bagamba nti mugureke ewaawo damukubyemu naye kakubye kabadde kanafu nnyo mosquito kick ebadde mosquito kick omupiira ne gugaana wano baguggyawo tiimu yamawogola yalina omupiira masekati wano naye bululi omuzanyi kakooza nasulu sadamu n'ateekawo bakulengeza wano engeri abasajja bano gye bawonye okukubibwawo omupiira bayiseewo mawogola nga bw'okimanyi omusambi oyo mutebi alex wabula omupiira baguggyewo gugenze ebweru omupiira guli bweru wane eddakiika emu ne sekendi 58 twolekera eddakiika ebbiri frekiki ono omupiira agukutte frekiki ya bululi eveno wansi mu namba 2 napo omupiira nga muwanvu okujja okunoonya omuzannyi oyo sembus abdurazaake naye omupiira baguggyewo ne gujja ku muto gw'omusambi ga akram n'atomera wano abadde andrew kaweesa ne gujja masekati wano ye sempija john akuba enyota n'aguzaawo wano sempija john bagumuggyeko mawogola yalina omupiira ekuba miwanvu eyagala batulisizaawo mutebi alex yeka gwe balengera baagala kumaliriza kintu kino mu budde obwangu ennyo njagala okutegeeza nti mawogola ateekamu essente mawogola nga gyova tutegeere nti awo mawogola statistics tujja ziragaawo tinuli erisinzeteebera babuluuli katulabe wano bakulengeza wano omunwa omuvuka gwakubye badde bakubye fimbo agenze girodinga egenze bugenzi over the bar twagala kulaba sofa tewannabawo musambi yaze namikalabanda gye gukyali not mawogola not bululi hashtag eya tournament eri masaza cup 2020 toteekawo kabanga konna ate biteeke mu capital letters ebigambo bigatte nga biri mu nyukuta ennene songa ate match day guno gwe tuliko kati twogera na mawogola bululi bigatte ebigambo ebyo tobuukawo bbanga otwitinge baaba ate oteeka mu capital letters era abaagala okweraba n'okusoosowaza temwerabira ne gye mulabidde omupiira mwenna gye mugulabidde ne bwobeera mu diaspora nebwoba toli wasaza lisamba nebwoba otugoberera ku facebook waata akatambi ng'onyumirwa eddiba lino weereza akatambi ku nooti musanvu nooti nooti 3 29 33 nkukakasa ogenda kweraba ntambi azanye akatambi bakulabe ensi kubangukemu nga ntambi akuzanye nga ntambi yennyini gwowereza akatambi azanye akatambiko katambi aya wano omupiira guzeemu ne gunyoka nengera waggulu eno tiimu ya bululi ebbi waggulu wali okujja okusangawo omusambi ono bukenya john viane bagulekedde serungo gya sharifu kayaye naleeta omupiira mu ntabo wano wabula omupiira bagutomedde ne guvawo ne gugenda ebweru gwakasuka guda kusaidi ya mawogola mawogola omwana namatovu shatis namatovu mumulabiranga ddala yazze newaaka sherure ye yinjiniya wa mawogola.